kuna kuluwa kuna kumundi unu tutugenda kusigala waka nga wechibadde kubange echo twali chari china echigenderewa echo kumpi echo kula anga presidenti wafe tasibiwa waka buliru wakuna kampenye gena gena maso nyinga teja kubela ya kusigala waka so buli ombe tunatutegeze zako bichevi na akoli wakuluwa kuna mubere buli ndala nga mbili nda fengayo FDC tutunulidde nnyo era engeri mwami Museveni n'abamu ku baweereza be ennaku zino gye bagugumbulamu abantu b'omu mawanga ag'ebweru ng'oggyeko okuba nti batuwa obuyambi mu kiseera kino tekyaliyo nsi yeemalirira nti yeebeerawo awo tegambwako eringanga akazinga nti ebiri mu nsi endala tebigikwatako abeebweru tebamanyi ebyaffe babuvweko bakulibi waabwe kubanga kati twesobola tewali kyetusobola kukola kitwewuunyisa nnyo nti mwami Museveni ate kati nga muntu mukulu ne mu myaka olulimi lwakozesa lwamalala nnyo olwalikozesebwa abavubuka ng'oyogeragana n'abantu abalala abamu abakuyambawo okuyimirizaawo ensi yo twategeddeko nti omubaka wa Amerika atuula kuno bateekateeka okumuyita bamubuuza akana n'akataano ku bigambo byeyayogera sabbiiti ewedde ebikwatagana ku kutyoboola eddembe ly'abantu mu Uganda n'engeri abantu gye bayisibwa okuva okulonda lwe kwabeerawo